Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nyumirwa Olulimi Lwo. Awo olwatuuka nga wabaawo Wamusota ne Wakikere. Abakulu bano baali ba mukwano nnyo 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 nnyo, nga buli omu talya kantu nga tawaddeeko munne, era baali basula mu nju emu, ng'era enju yaabwe eyo eri wabweru, nga baasima omukwesesa eyo wansi, ng'eyo gye bagoŋŋonoka nno ne bajja ne banoonya ekyokulya, buli omu kaakutte ng'awaako munne. Munnange nga ba mukwano, emmere bagifumbira wamu, emirimu bagikolera wamu. Munnange olwali olwo Wamusota ng'agamba Wakikere nti, "Wakikere," ko Wakikere, "Wangi baaba." "Munnange eddimansi ejja mu gw'omunaana muno mwe tuli, ku lunaku olwawangu, mwannyinaze agenda kuwayira ewaffe eyo nno gye nagenzaalwa eyo ewaffe eyo. Wajja kubaawo embaga, mbadde nteesa tugende ffembi ewaffe tubeere ku mukolo gw'embaga ogwo ogw'okuwayira, mwannyinaze agenda kuwayira." Ko Wakikere nti, "Yii, ate munnange nnyinza obutagenda ng'ewammwe ewali omukolo? Tujja kugenda." Munnange z'olaga omulungi tezirwa, ng'olunaku lutuuka bayaniriza byansusso nnyo ewaabe waba Musota, nga basanyuka naye nga tusanyusa okulaba bakubalaba. "Bannange mukulika amakubo, bannange muyiseewa? Muyise mulina ekkubo ly'ekansove oba eryeri?" Munne nga babasanyukira, baba bakyasanyuka batyo ng'ebyokulya bijja, nga babawa amazzi, nga banaaba bulungi nnyo mu ngalo, nga batandika kulya. Bwe batandika okulya, Wakikere ye yasooka okutoola alye. Ko Wamusota ti, "Ggwe Wakikere." Ko Wakikere, "Wangi, okola ki?" Ko ye, "Ndya." Ko ye, "Olya? Ffe wano waffe tetulya nga tusitamye. Ee, bwe muba muli olya ng'ositamye, ffe ennono yaffe eya wano tulya tulya tugalamidde, tetulya nga tusitamye. E, tulya nga ositamye kiva ennyo wano ewaffe, tetulya nga tusitamye." Ko Wamusota nti, "Ate munnange nze naagalamira ntya?" Wamusota n'agezaako, yeebaseeko ekyobugazi nga tasobola kulya, abwamyemu nga tasobola, n'asoberwa naga, "Kakati nkoze ntya?" Ko Wamusota nti, "Mala kugalamira olyoka olye. Wano obuwangwa obwaffe bwe butyo bwe bubeera, omala kugalamira n'olyoka olya." Wamusota Wakikere n'abigezaako byonna ne bigaana. Munnange bwe bigaana, bano bawamusota bo nga balya, nga balya ne bannyina, nga balya nnyo, ng'era amugamba, "Kakati ffe munnange ffe ototulaba ffenna ffenna nga ffenna tugalamidde ne tulya? Totulabalaba ne mwannyinaze oli omugole aliko kadaali, naye tomulaba nga naye amaze kugalamira n'alya? Ffe si buwangwa bwaffe, era emmere ya wano ekulemye, emmere ekulemye." Munnange Wamusota n'abeera awo n'atongojjera agizeegize nga wa ne bamumma emmere. Munnange enjala n'eruma oli, obusungu ne bumulinnya, n'ayagala akwate ekkubo addeyo, ng'ate ne gye yayise takyajjukirayo, tamanyiiyo. N'abeera awo n'alinda omukolo gw'embaga ne guggwa. Kati ne bajja mu kkubo nga bajja batambula ne baddayo ewaka, ne baddayo. Kati ko Wamusota ng'ajja yeeyogezayogeza, "Embaga ogirabye? Wabula embaga mwannyina zanyumidde kadaali. Mukoddomi wange ye omulabye? Naye annange omukolo ogunyumye, omukolo ogulayiwe gunyumye, omukolo ogunyumye." Naye nga Wakikere tanyega, musajja wattu ng'anyiize yenna tasalikako omusale. Munnange nga batuuka eka, bwe batuuka eka, Wakikere ng'afumbafumbamu awo, agira obumeremere bw'obutooketooke ng'abandagaza, yalya na bwakakoolakoola, ng'enjala emuliko nga tegamba gwe. Ate munnange obwenkya nga tebuli wala, bakeera nawanki okupepeca, okwepepeca okugenda ku mbaga, naye nga Wakikere talina ke yalya. Emmere yali akakoolakoola ng'alya, nga Wamusota ali wali ali ku mukkuto gwe. Kakati bwe yamala okulya nga beebaka. Kati enkeera waliwo Wakikere n'agamba, nkoze ntya okusasula Wakikere Wamusota ono ku njooga gyanjoozeemu, nanjooga bw'ati. Ng'awulira obusungu. N'agamba kale, wayita ennaku ntono nnyo, Wakikere ng'agamba munne Wamusota nti, Wamusota nti, munnange nange nga bwe nakyaddeko ewammwe, bwe nakyalako ewammwe, nange munnange eddimansi ejja, nange njagala ku lunaku lwa Nagawonye nkyaleko ewammwe. Manya nga okyaleko ewaffe, naffe ne waffe naye olabeyo. Munnange nga Wamusota agamba nti aye ate waliwo obuzibu, gwe ate munnange we watindigira n'ojja ewaffe, ewammwe we wanaagaana, tujja kugenda. Munnange olunaku enge lwa Nagawonye nga lutuuka, nga bessa mu ddene nga bagenda. Bwe bagenda batuuka mu kkubo, bwe batuuka eri ku bugenyi nga babasanyukira, ne tusanyusa okubalaba. Wozze ne mukwano gwo, bane mukazi mukwano gwo ng'anyirira, ng'alabika bulungi, nga babaaniriza. Baali bakyanyuma emboozi ekyagenda mu maaso ng'ebyokulya bijja nga babireeta, nga babagamba ebyokunywa n'ebyokulya, nga babagamba munaabeeko mu ngalo tulye. Abanaabako mu ngalo, nga batandika okuwooma. Baba bawooma, Wakikere akutte eyiye ng'amugamba, gwe Wamusota oli ku ki? Ko Wamusota nti ate kiki? Ffe waffe tulya tusitamye, tetulya nga tugalaamiriza. Oli olabeka omuntu wali olabeka omuntu ng'ali agalaamiriza. Sitama sitama weeri gwe olyoka olye, ffe wano tetulya nga tugalamiriza, tulya tusitamye. Wamusota ng'afuba okulaba nga azinga bw'ati amakata, azinga amakata, amugamba kati nsitamye. N'amugamba ati okwo kwe kusitama, tuzinga amakata, sitama nga bwe nsitamye olyoka olye emmere. Wamusota nga gamwesiba, nga yeegololamuko bw'ati, nga zeno bw'ati omutwe, ng'amugamba ssebo tojja kulya wano mmere nga tolidde ng'ositamye, ffe obuwangwa bwewaffe wano tulya tusitamye. Bannange Wamusota nga yadda muno, adda muli, nga yenyoola, ng'akola ki, nga bigaana. Wakikere ng'atandika kulya mmere ng'asontera, nga mugamba munnange bw'oneetereeza onoolya emmere yo yiiyo yiiyaawo. Nga Wamusota yenyoola, ng'adda muno, omutwe ng'aguze eno, ng'okusitama kumulema. Bano nga balya nga mugamba gwe tolaba, abantu baffe bonna bonna wano tulya tusitamye, gwe tolaba. Kati munnange nga Wamusota nga okulya kuggwa, nga Wamusota talidde emmere nga bagijjawo nga bagizza nayo. Bannange Wamusota n'aswakiira, n'agamba ne munnyima emmere kubanga kusitama, ne munnyima emmere kubanga kusitama. Ne yeejuba bw'ati n'agira ensingo ye nga mpanvu bw'eti, n'ayagala amire Wakikere. Wakikere ne yeewoma n'avaawo. Kati bw'avaawo, n'adduka emisinde ng'ono ayagala okumumira. Lwakomaawo nno Wamusota n'atandika okuyigga Wakikere, ng'amuyigga n'abaali ku bugenyi bonna, bannyina ba Wakikere, bakitaabe, bannyina, n'abanoonya bonna abamire mbu kubanga enjala bamulumisiza enjala mbu olw'okuba okusitama obusitame. N'abanoonya abamire, n'abanoonya obugenyi bonna n'abwonoonayonoona, n'aswakiira, n'abamu obusungu nnyo nnyo nnyo, n'abanoonya bambi ne beekweka mu gundi, mu bigundi wansi, basanze kikoola wansi ne beekweka. Naye nga Wamusota ataamye, abanoonya kufa bufi, abamire. Munnange nga amulagiriza ng'amugamba gwe Wakikere wonna wenkusanga, oba ndikusanga wa, oba ndikusanga wadde weekwese. Ng'olwo nno alagiriza ye Wamusota, oba weekwesewa, oba weekwesewa, wonna wendikusanga ndikumira n'ababo bonna bonna bonna, oba kitaawo oba nnyoko oba ani, bonna ndibamira, ne bwe ndisanga kaanako, ne bwe ndisanga kojjaawo, bonna nja kubamira. Kaŋŋende. Wamusota ng'akwata kkubo ng'addayo. Wakikere teyaddayo kubanga ono yali yamaze dda okwesoma nga mukambwe muzibu. Agamba sijja kuddira musajja oyo engeri gye byankoze. Okuva olwo ne baawukana, ne baawukanira ddala, era na guno gujwa. Wakikere buli lwasanga, Wamusota buli lwasanga Wakikere aba ayagala kumumira. Kyokka ne Wakikere buli lwalaba Wamusota nga yeekweka, ng'abuuka, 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 ng'asitama wasitamye bw'ati ng'asirika, si kulwa nga Wamusota amumira. Era nakati kabwa nango tebakolagana. Munnange nga nkulabira. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nyumirwa Olulimi Lwo.